Mukudamu kubaga semateka wa Uganda mulukumu renda chenda mwetano. Semateka ono tewabu yinza bulambulu kufweri koti zobu siramu. Obakad koti ezi kubirizi waba imamu na haba kulira matuari. Okula mulanga koti ezabuli jo. Nga wabule nyingo ea chikumi abili mumwenda musemateka. Echino ganyanga buwateke duwa kubira ukoti. Ezi uli ensonga zobu siramu. Obazi ite kadi koti. Kakati banamateka abachala nga bali wamu n'ekibiina kya Islamic Women Initiative for Justice, Law and Peace baddukidde mu kkooti etaputa amateeka nga baagala eragire Paalamenti eyise ekiragiro ekirambika emirimu gya kkooti z'obusiraamu. Kkooti zino bye zifulumya tebisobola kuteekebwa mu nkola olw'okuba nti nno kkooti za wano eza Uganda oba ne Paalamenti tezibannaba kuziwa maanyi ago kubeera nti nno bafulumya ensonga. Oluusi ne bwe bayita abantu tebajja kubanga babeera bagamba nti babeera tebalabawo makulu kkooti bazirengezza olw'okuba nti nno tewali tteeka lya Paalamenti lyakifulumizza. Abakyala bano balumiriza nga kkooti z'obusiraamu bwe zirimu ebirumira bingi okuli n'okubeera n'ekyekubiira mu kusala emisango. Bano bagamba ng'ekyabakyala obutabeera na bakiise ku bukiiko obugonjola emisango bwe kibanyigiriza. Ku lukiiko olulamuzi kuliko baami bokka ate nga waliwo ensonga ezimu nga zimanyiddwa nti nno z'abakyala. Omukyala yeyandisaanye okutuula n'awuliriza ensonga z'omukyala oba ewabeerawo ensonga nga yeetaaga omukyala nga waliwo omuntu asobola okumuwuliriza. Wano we baagalira Paalamenti eyise ebbago ly'etteeka ly'obusiraamu erya Muslim Personal Bill eryajanjulirwa mu mwaka gwa 2022 ku nsonga y'okuba nti ekikolwa kyabwe tekiyisa lugayu mu tteeka ly'obusiraamu oba Sharia law. Bano bagambanga bwe bakikoze wansi w'eddiini. Mu kuteekayo okuwaaba kuno tetugenderedde kufuuka bakyewaggula ku nzikiriza yaffe wabula tugoberedde bulungi amateeka g'eddiini yaffe. Ffenna tuli muntu omu tulwanirira tuvuddeyo okulabanga tulwanirira okulabanga kkooti zaffe zibeerawo zisobole okwasaganya ensonga ezaffe ng'abasiraamu oba oliawo nga abalamuzi ba zino kkooti ze batasobola kutegeera kuba nsonga za ddiini nsonga zikwatagana ku nzikiriza yaffe. Singa kkooti etaputa amateeka enaalagira Paalamenti okuyisa ebbago lino kijja kuyambako kkooti zino okutambuza emirimu gyazo mu mateeka nga kkooti z'ensi bwe zikola. Beka Ssenyonga Mulinde, NTV, Akawungeezi.